lifestyle nze segawa mulishinya kula no mukuru edigawe kilifu sali mbengo esabye polisi okunonyereza ku musajja eya wangamiza waleri kuwebatikirira kabaka ndozao baitao chisos na garabi omukuru ono ndoza maraba maulire ye mukuru Jamil Ndege none nsonga ze ne chairman we Chengera omukuru wa Lukaga yaziyingidde munono kigambibwa nti ensonga z'omusajja yasangibwa ku kasozi enaggalabi obatikira kabaka oba kabaka buzikwasiza poliisi enoonyereze omukulu ono ye Jamil Ndege yasangibwa nga uyenge waŋŋamizza mu kifo kino eno ng'ali mu mbugo yali mu mbugo n'engule ku mutwe ng'agamba nti empewo zaamugambye okugenda enaggalabi abeeko ensonga zaatereeza zaatereeza kale kabaka Ronald Muwenda Mutebi minister wa kyabadde bwe kiti yabadde agenda enaggalabi mbondoza abeeko ensonga zaatereereza kabaka waffe kale nonno a minister w'ebyobuwangwa nennono omukulu oyo Kiwalabye Male yagambye nti nno Ndege bamukwasiza poliisi okukola okunoonyereza okwayo nga ne Mmengo bwekola okunoonyereza okulala bino yabyogeredde ku poliisi y'e Buddo poliisi y'e Buddo webakuumira Ndege bwe yabadde asisinkanye abakulembeze ab'ennono n'ebibiina ebivunaanyizibwa ku kasozi Naggalabi ng'olukiiko lwetabiddwamu ne ssentebe w'ekyengera Mathias Walukagga Kiwalabye yagambye nti ebikolwa oba ekikolwa ekyakoleddwa Ndege kyatyoboola bwakabaka era tasobola kufuula oba kumala gamuleka tasobola kumala gamuleka.